mujja mujebalike gya leero nze salina sif kakasa muli bulungi nnyo mbalamusaako n'ekyamisa ekisinga byonna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nesimye okubanga mbasanga mutemya era ekyo kyakwenyumiriza muwebaza omutonzi akumye nga oli bwotyo kale waliwo omukazi abidde mu muga naafa bw'abadde yaakamala okuziika mujja we songa ate gwe bakutte nga abbye embaata naye bamukubye ne bamusiba embaata embulago naafa nayo bino nno byewuunyisa eby'embaata biri palisa songa ate omukyala yaafudde abadde mu disitulikiti wano ey'ebudaka omukyala ono yabadde ategeerekeka nga Foles Naudo era ng'ono abadde abeera mu lyama town council nga gy'agenda maaso n'okubanga awangaalira ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogw'ekkumi n'ogumu bano baafiirwa oba bbaawe Clement zaawe oba ziyaawe yafiirwa mukyala we ng'ono abadde mujja wa Foles Naudo onono ne bagenda okuziika ku neighborhood okumpi we bagenda maaso n'okubanga bamuziika wabula oluvannyuma lw'okuziika omukyala ono Foles Naudo teyaddamu kulabikako teyadda waka era bw'atyo Clement n'agenda maaso n'okubanga alipootinga ku poliisi poliisi y'e Bukedi n'agenda maaso n'okubanga aloopa omusango ogw'okubula kwa mukyala we ate nga bw'atyo yali yakafiirwa mukyala we omulala musajja yali w'abakyala babiri afiiriddwa mukyala we bava kuziika ate atuuka eka talaba ku mukyala we omulala ono yennyini Foles Naudo bw'atyo yaddukirawo ku poliisi za mbwa n'agenda maaso n'okubanga alipootinga nti mukyala we abuze poliisi yatandikirawo oba yabakana n'ogw'okunoonya omukyala era baanoonya buli wamu nga buteerere tebalina we bamulabako paka olunaku olw'ejjo ebagenze maaso n'okubanga tebafuna olugambo oba bafuna okutemezebwako nti waliwo omulambo gw'omukyala ogutengejjera ku mazzi era nga gwadde ku River Manafa mu kitundu ekya Buyemba era bw'atyo poliisi yasitukiddemu egende erabe ki ekibadde muntu ki ayinza okubanga yafiiridde mazzi bagenze okwetegereza omulambo nga gwe gw'omukyala Foles Naudo ate mukyala wa Clement zaawe gwe babadde banoonya era ono okusinziira ku poliisi ate okusinziira ku mwogezi wa poliisi ey'omu kitundu eky'omumambuka ga Bukedi Imachete Alaso yategeeza n'agamba nti kituufu bazudde omukyala ono ng'agangalamye obanga omulambo gufloatinga ku mazzi era bwe batyo ne bagunyulula ne bagutwala mu ddwaliro okwongera okubanga bagwekebejja naye ekyasinze okubanga ate mpozi kiteekebwako ennyo essira baagunoonyeza ku olwoba guliko ekiwundu kyonna kye batandika okugamba nti oba yakubibwa oba yasuulibwamu oba kiki kyonna ekyaliwo ne beesanga nga tewali kiwundu kyonna kimuliko kwegamba yafa bibye n'abanga kubanga bakebera omuntu ono okulaba nti yatugibwa butugibwa n'asuulibwa yatemulwa naye beesanze ng'omulambo teguliiko kiwundu kyonna oba teguliko kamogo konna olwo nno ne bagongera mu ddwaliro gukolako postmortem kugamba okunoonyeza ddala ekituufu kiki ekyagenda maaso n'okubanga kivaako okufa kwe kati n'abatuuze abamu bagamba nti yandiba ono yatamiira nnyo obanga yanywa omwenge n'agenda maaso n'okubanga abula ekkubo okukkakkana nga agudde mu mugga guno ogwa Manafa naye poliisi ejja okuba n'ekisembayo ate mpozi ku kufa oba ku nfa y'omukyala ono so bwe batyo bwe bagenze maaso n'okubanga ate bagwa ku kikanga wa kino ab'omu kitundu kino ekya Lyama Town Council munaye emigga gituga abantu bulijjo era abantu abaliraanye emigga mubeere beegendereza nnyo ng'ono omugasi gwe mulundi ogusoose okubanga guzuulibwako omulambo ate si gwakubiri si gwakusatu mirundi giwera ddala ng'omugga guno gwennyini gutuga abantu ab'enjawulo so tubeere beegendereza nnyo abantu abaliraanye emigga si guno gwokka n'emirala actually sina migga gyokka abaliraanye ennyanja abaliraanye ne bwe guba mwala kubanga emyala tegyakatta abantu omu babiri basatu so n'emyala gya bulabe nnyo oluusi enkuba weetonnya amazzi gano gayinjiwala omwana waaba mutoototo nga tusobola kweyambayamba gusobola okubanga gumutwala so mu mbeera eyo tubeere nga twegendereza nnyo abantu abaliraanye emigga emyala n'ebiba binnya binene munaye kasita bigendamu amazzi kifuuka ekyobulabe ate ng'oluusi n'ekiba tekiri mu mazzi kiba kya bulabe kale bw'atyo omukyala Foles Naudo bwe yagenze maaso n'okubanga ava mu bulamu bw'ensi
mumbera munaye police je kyagenda maso nokubanga enonyereza ko kiki ekinzo kubanga kyavuddeko okufa kwe kubanga binji nyo ebigeze maso nokubanga byogerebwa era basoka actually kunonyeza na maka ga musajja yinyini yagamba ye mchala abulate gumbadde naye era ne banonya munaye bagezo kizula ate munaye ati ibibi byavuddemu kale iyo nga mvuddeyo waliwo mukulu eyakubiddwa paka kutuuka kufa ngono yadde ateberezebwa kuba nti yabye embaata actually sekoko byebimu ku bisolo ebirundibwa aside ze ne palisa era bwatyo omukulu ono yateberezebwa kuba nti yabye emu ku sekoko ezadde zirundibwa era bwe batyo abatuuze ne beekolamu omulimo ne bamukuba mizibu n'ava mu bulamu eseni yabivuddemu oba eyatiddwa ye Martin Emorutu era ng'ono yadde mutuuze mu Angule Town Council munaye banonno yagenze maaso n'okubanga bamukolako kye bayita violence era police okusinziira ku mukyalo ono imachete alaso baba gambye ti muddamu kubanga mukola ekintu ekyo era bagenze dda maaso n'okubanga batandika n'okunoonyeza abo abakikoze sekoko ono gye yabbye bagimusibye mu bulago nebamukuba nayo paka weyagenze maaso n'okubanga ava mu bulamu bw'ensero mawulire si malungi ate n'abantu okutwalira amateeka mu ngalo nakyo si kirungi n'akamu n'akatono so tuge amateeka tugakwate nga galina okubeera omuntu aba akwatiddwa atwalibwe ku poliisi avunaanibwe asobola okutanga oba okumusiba oba okusaavinga ekibonerezo kyonna ekiba kimuweereddwa naye okutwalira amateeka mu ngalo oluusi munnange ebintu ebyo tebiba birungi zesalina sif akumata 10 ya mpeera. Assalamu alaikum.